Fudemba obutasala kensanji zino Egotanyiza ebyenjigiriza mu district ye Kalungu nga wadde abayizi bali mu keterekerero akamalako olusoma lwabwe olufundikira omwaka ebyenjigiriza we bijjidde mu kigoye wezinge y'enkuba efuddemba ensangi zino obutasalako kyokka ng'amasomero g'ebyalo tegalina bibiina bimala wamu ne kaabuyonjo ekintu ekiteeka obulamu bw'abayizi wamu n'abasomesa mu matigga amasomero agamu ebizimbe ebimu bya kimpatiira oyinza okugamba nti byakweyiya newankubadde galimu abayizi bangi era kunyweredde mu juisi ogenda eminaasi kati ogenda okulaba nga betosobola kikola okyetika ne bagenda ne bakisuubula netukako nagamba sebo nkuweku Bwotuka ku somero lya Luka ya Muslim Kitiko Kisitula Primary School Kapere wamu n'amalala tolema kwewuunya engeri abayizi gye bakwatamu ebibasomesebwa anti eno abayizi mu bibiina eby'enjawulo babagatta mu kibiina kimu eno abasomesa be tusanze nga basomesa mu kanyigo era batutegeezezza nti bakolera mu kusomoozebwa kuba bwe baba basomesa amaloboozi gaabwe gasisinkana. Noyo msomesa nga asomesa. Kati mwabo tansa akayimba ate bali bavayo. Nga byosomesa ne bavivaako ne bagenda kuyimba. Kuwandika obuzibu bwa kusanga. Nti yandi badda wandika obulungi aba yesigami munne. Ofuwiki nti handling ya pencil oba ya pen. Tesobola kubeera accurate. Bano bagamba nti basomeseza mu bizimbe ebyavaako edda amabaati wabula batugambye nti ne mu nkuba basigala basomesa kyokka nga beeraliikirira ebizimbe bino okubagwira mu nsonda awali akafo akalamu kuba amabaati gonna gaggwawo ekizimbe kyokka bw'okikwatako kibeera nga kyenyeenya singira ddala oba enkuba etonye tufuna ekizibu ky'amaanyi ekisooka singa oba kyatonye ng'abaana nga tebanaba kujja ku ssomero n'abaana tebafuna interest okujja ku ssomero kubanga bamanyi embeera ery'okusomero. Ssentebe w'eggombolola ya Lwebenge Segawa David we wasinga okubeera amasomero agali mu mbeera embi agamba nti gavumenti ekola ku kyakwongera masomero bungi wabula omutindo nga mubi nnyo ddala. Lino Kisitula Primary School naawe wennyini weewuunya abaana bano bayinza okusoma era ojja wano oyinza okubuuza grade bayitidde mu grade ki kubanga ne bwekiba kinyonyinga ne bwe banyonyinga eyita mu bbanga omwana ali kwenda mu kilaasi abaagiraho gavumenti waliwo ebintu byokola ng'okutondawo amasomero amapya nti no gavumenti eritutte no gavumenti eritutte gana amakaddi gasigala kuki. Ssentebe wa disitulikiti ya Kalungu Mukiibi Kamada agamba nti gavumenti yandibadde eweereza ensimbi ne baddaabiriza amasomero okuba embeera gye galimu nkambwe. Gavumenti nti yandibadde ku kintu ekiyitibwa okuzimba kaabuyonjo n'amasomero n'okuteeka entebe okuteekamu entebe n'ebibiina yandibadde ekwatayo ng'obuwumbi butaano butaano n'ebuwa buli disitulikiti ebeere ng'ezimba ebibiina ebyo ebyayonooneka ng'abaana tebasoma ng'ezzaawo toyireti naye osisinkana ku ssomero nga wano nga toyireti eriemu yegendamu abaana abawala yegendamu abaana abalenzi akulira okulondoola emirimu ne projekiti za gavumenti mu disitulikiti eno Dr. Pade Kayondo agamba nti enkola ya UPE yayongera omuwendo gw'abayizi mu masomero kale nga gavumenti erina okulongoosa abayizi we basomera. Bala abaana mu masomero olwa programu ya UPE naye ate nga ebizimbe bye tuyina tebimala kumalawo nnamba y'abaana abagenze mu masomero ne batuula bulungi mu classes nga balina desks ezimala balina ne space emala. Ate yakulira ebyenjigiriza e Kalungu Nakanwa Gisevia Grace agamba nti amasomero gatuubidde n'ebizibu ebyenjawulo kyokka nga tebamanyi bwe banaabikola okusobola okubivuunuka. Ebyenjigiriza tukyalinayo okusoomoozebwa tulinayo amasomero gaffe agatannaweereza ddala bizimbe bigumu ebiyitibwa classrooms omusanvu gali amasomero ng'ataano erimu kugoye Kapere Memorial essomero lyaffe liri mu Lukaya eririraanye City School n'amalala ate tulinayo n'ago agabadde gaweza ebizimbe naye nga bikaddiye nnyo
nga St. Charles Kisitula nebulungi bwabazadde ne latrine ezisinga zakadiwa mu COVID masomero gaffe masomero mangi nnyo latrine tezikyali za mulembe ekireetera ebyobuyonjo n'ebyobulamu okubanga siri ya mulembe nnyo. Binajjukirwa nti omutindo gw'ebyenjigiriza mu masomero ga gavumenti gukyali wansi ddala nga n'ebigezo eby'akamalirizo amasomero gano gakolera ddala bubi nnyo nnyini.